Ono etamiruko okutano bucha gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka etandikawo nkola eno. Abantu abenjawulo okuva mu Buganda ne bweru waayo be beetabye mu ttamiruko omwaka guno. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Baminisita okuva mu gavumenti ya wakati Ssaabaka ba Paalamenti abava mu Buganda be bamu ku beetabye ku mukolo guno. Omulamwa gw'omwaka guno gwetoolodde ku kusoomoozebwa Buganda kwebadde mu myaka 5 egiyise ssaako ebisobola okukolebwa okuvunuka. Nnaabagereka wa Buganda Sylvia Nagginda atadde essira ku kusoomoozebwa okuliwo mu ggwanga okuzingiramu Obuganda ne Uganda okutwalira awamu. Let us strive to make Buganda and Uganda the beacons of sustainable and harmonious growth, peace, happiness and prosperity in East Africa and the whole of Africa. Nnaabagereka agamba nti waawo abadde okusoomoozebwa mu myaka 5 egiyise abantu tebasaana kusigala nga beekubagiza. We have a lot to learn from the last 50 years. We have made our mistakes and we've also had the mistakes of others inflicted upon us. But time and the world move on relentlessly no matter what. So we must pick up ourselves, dust ourselves off and move bravely forward. Bw'atyo Nnaabagereka asabye abeetabye mu ttamiruko ono okuleeta ebirowoozo ebizimba. Kale nno abateesa mu ttamiruka ono ow'okutaano tubasuubira okuwa ebirowoozo ebizimba Buganda mu Uganda ey'awamu okusobola okuvuunuka okusoomoozebwa okwolekedde eggwanga lyaffe oluvannyuma lw'emyaka 50 nga tuvudde mu gavumenti enkuumi. Ye Katikkiro wa Buganda Engineer Jebi Walusimbi n'omumyuka wa Pulezidenti Edward Kiwanuka Ssekandi banogaanyiza obukulu bwa ttamiruka w'omwaka guno. Tusaana okwekuba mu mitima n'okuzuula ensobi zaffe nga Buganda ate tweteekereteekere gye tulaga awatali kutya kubanga tuba tutegedde ebyafaayo. Mbasaba nga tuteesa nga tukuba tooki mu lugendo lwaffe olutambudde okumala emyaka 5 tube nga twogera ekituufu, ekitali kituufu tukireke, tube nga tusobola okwanjula obuzibu obuvudde oba nga tubadde waliwo ensobi gye tukoze omuntu omulala gy'akoze tugireete. Ttamiruko ono agaddwawo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda akawungeezi ka leero.